Abazigube mundu abatana tegere kekabateza omusubuzi wa mobile money Lawrence Rutasera ne bamukuba amasasi Agamutiddewo ng'onattiddwa n'omukuumi we Rashid Ssenyonga abaddaze okumugulira nga amasasi bagaba kubidde mu lujjanga yakatuuka awaka. Ekiro ekyaleero abatemu bayingidde mu maka g'omwami Lawrence Rutaserwa badde akolera awo e kasenge ku mobile money ng'ayingira mu maka ge essaawa nga nnya kitundu ez'ekiro. Niba mukuba amasasi. Etemu lino libadde okusaawa nnya n'ekitundu ez'ekiro ekikeseza olwaleero nga libadde ku kyalo Nakirama ekiri mu Town Council y'Ekyengera mu District y'Ewakiso ng'omugenzi Rutasera abadde ne mukyala we Charles Kenora mu mmotoka yaabwe namba UBG 1609M nga babadde bava kukola wabula olwatuuse ku gate baayise Ssenyonga abagulire era olwaguddewo abazigu ne bakubirawo Ssenyonga amasasi n'afiirawo. Ababaddewo bagamba Ssenyonga olwabadde okugulawo abazigu ababadde ku bodaboda nga babagalidde mundu ne bagibuukako olwo ne beesogga munda nga basoose kukuba Mukuumi Ssenyonga n'agwa wansi olwo ne batandika okupeeka omugagga Rutasera ssente zonna ze yabadde nazo. Ne tusitula omuntu muteeka mu ki mu mmotoka naye nga muno mwonna ebisambi muno babikubye muno mwonna ng'akulaga nti abika obulamu bugeze ki bugenze ng'afiiridde awo kati ne bamutwala nga n'omukozi we ne tumuteeka mu mmotoka. Zawadde mu ssaawa nga nnya n'eddakiika nga kkumi masasi we gaavugidde kubanga yabadde yayingira bw'ati nabo ne bamuggirako. Muganda w'omukyala Nalongo Mariam ng'ebyabadde bigenda mu maaso yabadde abirabira mu ddirisa atutegeezezza nti mulamu we yaggyeyo ssente zonna ze yabadde nazo mu nsawo kwosa n'amasimu n'abikwasa abazigu bano kyokka yagezezzaako okubalemesa okuzitwala ne bamukuba amasasi. Ange n'abeera ebweru ne yeegayirira ababbi temumukuba temutta. Oluvannyuma ababbi ne batwala bye batutte bye babbye. Batutte amasimu n'essente zonna ezabaddewo nga kaashi n'amasimu gonna agabaddewo agamu gabaguddeko mu kkubo abaagalonze ne bampaayo essimu zaabadde ssatu zaalondeddwa mu ki mu kkubo wali kubi omwami ekyaleese obuzibu baakutte ebisawo bya ekisawo ekyabaddemu ku ssente n'amasimu nga bafuluma n'agenda n'alumba eyabadde ku geeti okumulwanyisa mu busungu lwaki bababba kati mukumulwanyisa eyabadde eno n'alagayo we n'amugamba kuba ne bamukuba. Omukyala yaddusizza ababiri mu ddwaliro lya Doctors Hospital Sseguku wabula nga babadde baafudde dda ng'eno mmotoka yaabwe gy'esangiddwa ng'ejjudde omusaayi n'ebituli by'amasasi. Ne batuyamba waliwo omwami eyaza muziza kisa n'avuga mulamu wange no Rashidi n'abatwala mu ddwaliro era nabadde ndi wano mu ddakiika tezaaweza n'abiri muganda wange n'ankubira essimu ng'akozesa essimu y'omu kwa bamututteko n'aŋŋamba naye maama jo Lawrence akoze eki afudde. Omugenzi abadde n'amaduuka ga mobile money mu bitundu okuli Kasenge, Nsaggu, Nakawuka ne Nateete ng'abatuuze batutegeezezza nti basuze ku tebuu ky'olw'amasasi agaabadde gakubwa. Abatulaze ebituli by'amasasi ebyakubiddwa mu geeti ya Rutasera nga boogedde ku mugenzi gwe bagamba nti abadde abayamba naddala mu kuweerera abaana baabwe. Nsei netima. Musajja muntu mulamu ng'oyo. Ateraga kikyali. Bw'omusanga w'okwakolera omanya nti kiwedde. Buli muntu amutwala mu ngeri ye nga gy'abadde amutwalamu. Era tusaba busabi abatundu b'okukitundu. Si baakukitundu kino kyonna. Okuviira ddala Nakawuka bonna batuuse wano. Naye embeera mbi. Tusabe busabi. Sekyulite tujyongere bwe poliisi yaffe waakiri bagize waakiri tuba tunakisobola okutaasaako. Bongerako nti wiiki ewedde abazigu baamulumba ne bamukuba ejjinja lya minzaani ku mutwe era ng'abadde n'ekiwundu ekinene wabula bakomyewo ne bamumaliriza nga bano basabye ab'ebyokwerinda okuzuula abatemu bano abaakulise n'essimu z'omugenzi eziwerera ddala 10 z'abadde akozesa mu maduuka ag'enjawulo. Kitubanga badde baakamulumba mu kisinga 2. Sibwe gwadde gusoose? Baamulumbako ne bamukuba ejjinja. Kati ekiwundu kibadde ng'ekiwoona. Kati kuno ogwokubiri nga gwonegwekola ki kubanga kwabadde awo kumpi
twagenze okuyanga gavuga ab'ebyokwerinda okubadde RPC wa Kampala Charles Nsaba adumira polisi mu Kampala n'emiriano Steven Tanui wamu ne meya wa Kyengera Town Council Sir Mathias Walukaga batuseeko mu maka g'omugenzi era ng'olutuuse beekebeza ekifo kyonna meya Walukaga yennyamidde olw'enjegeene etuuse mu kitundu kye wabula n'akuutira abatuuze okussa kamera zimulengera wala mu bifo byabwe okusobola okuyambako okuzuula abo ababa beetabye mu bikolobero nene batamuta so anti camera zisobola obutaziiza kikolwa naye zisobola okubalaga okubayamba okutandika okunoonyereza n'omubbi yennyini oba omutemu wamanyaga abantu waliwo kamera tajjanga bwajja awantu agaliki agali kamera omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriano Patrick Onyango akakasizza ettemu lino era bw'ati bwannyonnyodde ku nsonga eno emirambo gw'abagenzi kw'abatutte mu ggwanika Mulago oyongera okwekebeja motoka twakitutte eri ku Nalumunya police station nga tukyagenda mu maaso n'okunoonyereza Zaneti na Matovu kulwa Kes TV agaleero.